ko bamuyita Katero naye nga simanyi tayagala nnyo kamera yekweka nnyo naye nga bambi bankoledde ebikumba era nakati nga bemundaba Uncle Oscar ya because era ne ku concert munalaba nga nnyumye nnyo era nga mutandise okumpaana. All the credit goes to him kubanga ebiseera ebisinga nayo mba siriiwo akola measurements zonna era yafuna ideas akolera ebintu nga biri comfortable ebintu ebinyuma. Mwebaza nnyo Uncle MC Eddie Dubai Marina. Tulina ebintu bingi ebitugatta kubanga ffenna tuva Luweero. He has been my uncle ever since when I went to a new management. Uncle wange yaliwo okunyamba over like changing the management era okunyamba okukola ennyimba empya okuzipromotinga. He has always been there for me. Era Uncle MC nkwebaza nnyo webale nnyo n'okubeerawo olunaku lwaleero kuba nkimanyi oli busy nnyo naye wafunye akaddeko n'ojja. Even my friend there, his name is Liam. He drive motocross. Bavuga piki naye nga tusomye naye guno mwaka gwonna since bwe twatandika P7 baddenga naye era ebisinga nga tubikwasaganya ffenna. Nebaza nnyo mwenna abali wano era njagala okwebaza Uncle Palaso tasobodde kujja naye abasinga ebyo bye mutalaba. Uncle Palaso yasinga okunyambako mostly on this concert. DJ Fiki wagwan mbadde nkyabagamba kwa Uncle Palaso yasinga okunyambako no concert atadde before bingi guidinze nnyo era ye ne taata wange bakwatagana nnyo era nange taata wange yansembeza okumpi ne Uncle Palaso kuba taata ne Uncle Palaso bali bamukwano nnyo naye nga Uncle Palaso nze mulaba sita nnyo kati nange era wabeeramu omutyamuko naye ne musemberera kumpi anyamba nnyo. Tubadde nga naye through these last days abadde nga guidinga nnyo era mwebaza nnyo. DJ Fiki omusajja oyo tatandika naye nzijukira edda nga nakatandikawo naye ne 14K Buwongo DJ Fiki ne batwala wa DJ Fiki yali akola ne simanyi TV yali akolako by that time nesuubira nti yali ku UBC naye batwala ku share DJ Fiki ne tuyimbaawo yampa platform era video ne zitambula naye nga DJ Fiki kwebaza nnyo okubeerawo over kubeerawo since day one even up to now and we are still going bigger and bigger. Njagala okwebaza Next Media for coming into my show ne banyambako for ne banyamba okumpushingirako ebintu ebisinga babaddengawo era tukyali nabo paka wekinagwera kyonna. Era njagala abamu bayinza okwebuuza mami wange aliwa. Mama wange abadde tasobodde kujja olunaku lwaleero ate alina bye yakwasaganya naye nga tuli in touch naye era ne ku lunaku lwa show ajja bajja ne 14K Buwongo. By the way, I want to tell everyone my brother 14K Buwongo alina concert yenge ennaku z'omwezi nya December agenda beera ku Vegas chill out. Everyone we go and support him nange nja beerayo n'abasinga abali wano bambi mujje muwagire 14K Buwongo ennaku z'omwezi nya December ku Vegas chill out. 14K Buwongo abasinga mukimanyi bwe natandika naye kuba like it's a long story when I was still performing there with my brother. 14K yajja naye nga 14K nali mumanyi kuva dda neŋŋamba ono siye kabajjo naye naŋŋamba sennyonjo siye gwe ne tukwatagalirawo kati onasanga 14 nga nyimba ennyimba za Fiiki 14 n'agamba solo nyimba ennyimba z'abalala yakyo yimba ezizo era n'ampandiikira ennyimba era ennyimba zange zonna most of my songs tawandiise zonna naye ezisinga zemwalaba ezakuba abanteeka bambi ezasookera ddala. 14K Buwongo has always been there for me. Even right now he's busy with his concert naye nga tubadde nga twogera naye like we talk about how we are gonna put through this ennyimba empya kubeera ne woba ng'olina concert yo olina obeera ng'ota ennyimba ezinasikiriza abantu era okujja naye. At the end of that njagala okwebaza mwenna abaze olunaku lwaleero. Mwebale nnyo for believing in me, mwebale nnyo okumpuushinga era n'ebibuuzo byange ebasinga mwebale nnyo abansindikira messages era njagala obategeeza abawagizi bange mwenna abandaba It is okay. Njagala obategeeza abawagizi bange mwenna abandaba abaana bamaama bataata njagala obategeeza ng'ennaku z'omwezi 7 December this is the place to be Lugogo Legends of Backgrounds era nga mbasaba obwombeefu obungi mujje mumpagire bambi ngenda beera nga mbakuba music wange kuva gye twatandikira
mpaka we tuli kati tugenda beera nga tukikuba abaana bonna ebyokuzanisa bigenda beerawo so abaana bagenda sooka banyumirwemu ate nga ne music agenda beera nga bakuba abayimbi abali wano bonna bagenda bbaawo n'abayimbi abatali wano bagenda bbaawo era ne bannamawulire mbala wano mwina abaana bambi baleete banyumirwe tugenda beera nga tukuba mujje mumpagire mwenna abaliwo wano kati era mbwebaza nnyo okubeerawo naye nga mbasuubiza it's gonna be massive and don't miss out era abaana mwenna mugambe bamaama bammwe batata bammwe baganda bammwe baanko bammwe bagambe babaleete ngenda kusoma mwezi musanvu kuba bo bayingirira bwereere omwana wajja n'omuzadde omwana asasula omuzadde nayingirira bwereere so it's gonna be just vibes on vibes tugenda beera nga tukikuwa yeah akyendeseyo mwebaza nnyo like just nadde namuyisizawo naye nga saayogeddeko wenamusinkanira ali vidiyo yange ya morning wagita batya you know we have been doing many projects in recent time naye nga vidiyo yange eyanga nkuta yajja yeah like she did the makeup on me, she did some videos which of my song to go viral era webaza nnyo sister wange era ne daddy we Uncle Moti tukwatagana nnyo kuba kati twesinkana ku show z'abaana eyo nga yasoseyo nenzirayo so there's really a bond between us katono nnyo ndowooza nsabye nziremuuko ku kye nabadde nerabidde ntuuse okwebaza oba okusiima Lupaleria Foundation omukulu Rajivu management ya Kampala Parents beebale nnyo okugaidinga omwana waffe ono ne bamutereza bulungi era ali mu layini nnungi era ali ku musingi mulungi Sudiru Lupaleria Group mwebale nnyo bambi okuweerera abaana bano okuli ne Felicita mwamuguluminga bulungi mulaba naye ali awo ali fit mpozi show yaffe egenda kubeerawo ng'ennaku z'omwezi 7 Desemba okuyingira omwana omuto 2,000 omuzadde bwereere kitegeeza 2,000 n'omutwalo tebo tezitera nnyo kuba mu show y'abaana naye tulina VIP tulinawo family ticket eyandibadde nga VIP tugenda byalenyinga bulungi awo so ticket tugenda tandika ozitunda ku Lwokutaano mujja zisanga nga mu bifo ebyenjawulo tugenda bibabuulira kale twefuluma enze nguze 10 ez'omutwalo yes tweyanziza